Ugandan lifestyle amanya zisigaba muri shiri mwa bale kulaba kusano kugoberera bino bintu bya tubateredde yo president assalamu alaikum wa alaikum assalamu alaikum bale bagamba cha bale bale salamu ya tujize mburungi ya tebele ya onvunana butamanya dini yo Bada manye president ya ino kubanga yuna agwayo. Oye gala kumbu na ala buta manya dini yo. Hey. Haa, tonjo che sabasiramo siri. Hey, wachifute mba. Haa, sikuwa ya mjama dini sebo. Mm. Hey. Awo koma? Awo koma. Kari, haba anabagala kusinga na kunga bababu hiru. Mm. Omu kisa wekulia kulia kone president. Mm. Wekua atagana na Ugandan lifestyle. Wekuje kuchisawe. Ujonsi singa ne. Mutegere ndia Calvin Kayanja. Mm. Tulie munawe chemisa na sawa zona zotu se. Mm. Yes, nguwele kiri. Yeah. Ja kubako ne kuempele kira paka wabwe. Mwini mwa mantua basa nyusa. Mm. Aba achivi nze kucheyo. Mm. Sagala nze kuwele kira na kukulisayo nga tuli nacho okoze. Yeah. Chinyiza bunyiza. Sende wazi wabasa jamunze mpele kire kwe. Mm. Ngabulio mwye naraga bhao. Ke president ya wele kendo mukebe. Mm. Ushitegede. Omukebe dachivuma. Sente wazi wabasajja wagenda kolerera basajja. Mm. Bababa mwebasi bamabale litukyusa na bochupa kuchupa. Chupa chupa bali kusendeza nganze mperekera gwe naye. Kubaje ina sente za sindikiro mudene nga so chusa chupa kuchupa. Eh ate chupa ya bia ya meka. Ya 5 ku 7 bitano. Musala funa meko mwezi. Chenda kakadde no kudagu. Akakado manyama chupa galimu. Ngomanya chupa bana zibazi zibachi usoko chusa mabala abatereka sente za banku bache. Mm. Si. Shitakaza wa inaziwa mama we ya atagunye. Mm? Inaziwa njina ya atagunye. Isente baziteka kwa accounti. Mm. Ate irane ba mama we njini, tebagunye wa. Bagunye wa mwana. Mm. Mama wankuba che mwana gende weru mama musiufu. Sebo miezi isatu. Mm. Gendo kula yaliyo mukadanyi. Sebo na akabina atadeko. Eh. Waka. Abo barabina wa. Iye, pejitu wera. Mm. Zenda waka ba mama wa mweto isinganya na bondo kumodongo. Mm. Bebo singo kucha sasanya. Mm. Ii. Katika kati, mm. Waluwa competition ya iliwo. Mm. Buli mwana ina musi jari. Aulida ayagala kugenda kata. Kata, mm. Kata. Kata efusi nsunga. Che chiri kata. Mm. One, kata teina bikorobero binji. Mm. Duachi, umanyi kata jembe jiji. Ye matuale gani. Eh? Yeah? Ii. Ense yonga mfunda. Kafukasika tono. Ii. Yeah. Na ya mateka libateka. Na liye kate banga dini. Nina laba nti ya mateka gakula. Jako onemea kebidi. Eh? Jako onemea kebidi. Ndeo kusuka muu. Hmm. Hii. Mm-hmm. Kiyo cha hicho nanchi tandikila kata. Na ye. Na mateka gakula. Na tiga febali nganyaba wala. Hmm. Chizibu nyo kusangu mwano mwale kata ngakula musana. Nechi focho na watali security. Hmm. Ngabwe kulie Dubai, ja kusanga no muwala pa ayira malalo. Hey. Yedi bazika mu cemetery, mm. Bazita cemetery semine bichi. Limbo. Limbo. Mm. Ze bazika mu. Kali bwe ngadi ja kusanga no muwala ayira malalo, zilimo bakirina sebo. Mm. Go bagaite waliwo na ba security guard abakoma ku malalo. Atana agenda okubomufu. Ngokai boba atiteka unga security mungu. Oyogera kuchoma niko chewera bilako. Nga che nera bilako. Okay. Iji. Yama gombe geri yama sajia birimbo ziku omwa. Hmm. Yama nabafu abawa ndo wakanti banyi za kulikodinga na kuwa buserefi. Hmm. Onga tu gambo janti walio kuma kumararo. Eh? Oguwa mulimusi. Eh? Hmm. Ela wali wei ya numba gana. Hmm. Ne muga mugana ya kulemio kukuma kumararo. Obude bobo mara ku TikTok. Bajja ku deporting odde wano yasamirire. Mm. Gakulemye okukuuma amalalo ge bakuteeka ko okukuuma mwa migundi. Eh. Oliyeyo weyuze bantu bovuma bantu. Ne katonda kali kujja kingalo ku deporting odde wano. Dwoli tegera ati wano ne. Mm. Dwoli tegera. Kateri katale. Kateri katale wano. Naye abantu bamanyeti okujigendamu. Mm. Si changu nga bona agende Dubai. Mm. Kata yetaga bagumikiriza. Mm-hmm. Ate senge jabe gendo kutwale kata. Oshagede. Mm. Echisoka kata eri very strict. Mm. Waleo deka agama nti ndi kata na emu nangi ndi wano ndi kadama mbona abona. Sina chuli. Kata tojikoli na mofu jo. Mm.
oli takulima ngenda kufunira visit visa yekata. Kata gaba employment. Ate employment yeliko bukwa kulizo. Olino kubanga ogwani do kufuna employment ye. Otia. Toyina bungama ndinagenze kata. Nga sagala kola interview na njagala kugenda kata. Gweda Dubai je batwalira abantu ku visit visa go tuke bakuteke ne. Interview bakukolera weli obango. Wano. Kuge kata inaka sengeja wanu mujego mba mujagala. Na ye inaka sengeja. Yo ye sala obe kutwale sigwe kusala onti nze njagala genda. Bade manyu oboza sude sene zo mu company ina gelo tomate. Sente wali webye bizita mala ina naba wala bembera nabo wano. Ngabali very very arrogant olokuba yakoze mu obusente. Ne muga muneno bino bintu bya process. They can reject you. Gweto ina chogamba mu warabu ngalabye toli fit kuchayagala. Ayagala ba waitress wakulanga bo yagala. Nawe golo kuba jo ina input. Oyagala genda nga waitress. Era bojja jeni nkugambira nga mwana kino kiganye gwe kyoyagala n'ekitufu kyennyini kikubodde eiza kola ekiralo babivemu. Okitegedde omanyi waliwo abantu abaveeyo ye n'asalawo n'alowooza nti bino ebyemirimu nti nkikubye mu kiyumba waliwo n'omuntu ng'alina kukola mu kiyumba nga gwojja kubeera ausigalo pako kuleka ng'okyusiza nekyayo kata etwala abantu okuva ddala ku kibiina ekya P1 nedda ssebo ku kibiina ddala okusiguva P1 kubakye mainti bogera wano osooka kukola interview ekitegeeza interview erina kuba ya luzungu olina kuba nga wasoma senior 6 unless ng'ofeza empapula kisinzira ogenda kukola mulimu ki ne buli mulimu gwonna gw'ogenda okukola ekata olina kukola interview. Kata yetaaga bagumiikiriza. Botaveri ndi ku speed nze ne woze sende njagala genda kata. Kata yo yennyini yerondera nti kati kankuwe visa leero benja. Tozirinako control. Imbala bali abaana basibe tusinze okulemagana nabo genda ebwe. Bebe kata. Nti wanu yo mukatali ayagala weereze visa yero ayagadde. Ekyokubiri yalonda omuntu gwalaba nti anaasobola okukola. Si muntu gamba nti nze njagala bwa manager. Nenga tasobola ndo kusperinga ya abiri wano Uganda. Kate singa government kuchi. Bakirina. Security guard. Ba waitress. Bakirina abawala bakola ku bisawe. Ejo gye mirimu gye tubadde mu nnaku ezo. Okitegeera? Okay. Kati omuntu yenene ina nga yandi yagadde ogenda ekata. Akwatagana nange sebo. Akwatagana nange. So yena yagala ogende ekata. Oli muwalo oba oli mulenzi kata is very safer. Okay. Naye yeetaagamu obugumiikiriza. Botebola sene mubanga nti wiki bbiri nze njagala kugenda. Kata ina interview ye yennyini yeesettinga nti kati ono tumuwe oba tetumuwa sente ne bw'ojja n'akawumbi. Toyinza kufuna ku visa yaabwe. Tuwulire envuuvu mu mawanga gonna agali awo mu Middle East. Yesinga okusasula kasente. Kata. One, amawanga gonna gasasule sente. Naye ofunye mulimu ki? Okay. Kata si yesinga okusasula sente. Mirimu gye bakola. Kitegeera? Omanyi abantu baagala sente. Nze njagala genda kata kuba na udenti gye basasule sente nyingi okola ki? Kiki osobola okukola? Nakola mu kiyumba. Nakola mu kiyumba. Government ya Uganda tenda waba na Uganda lukusa kutwala abantu bonna kata. Olita kulimba nti oyinza okukola yo nga awusigala. Olekaanire wali oddayo mu na Uganda akaabira yo nti awusigala. Ekata. Tabakiriza ba usigala. Mulimu amawanga agabategeera boge bamanyi agasobola okukola si bana bana Uganda. Abasa opportunities buli nsi ze babateera wamu okukola. Okitegeera bulungi. Eta bana bakiriza. Mumpa akolayo nga usigala. Oyo yenna akola ekata nga usigala. Ayina kuba nga boss we yamutwala Jordan, bamutwala Dubai. Neba Dubai tebakiriza ba made bayo kudeni. Ba mutwala either Saudi oba Jordan luli boss we navayo naye nagenda na ikata nga yagendera ku boss we neto inza funa visa direct genda yo bwebuka kulizo obuliwo bwebuka kulize abana basale pressure musale pressure wanu kato osobola ku apply nga nengo oli mugumiikiriza era nze mbakowola nnyo kukata. Omuwala kata is very good for you. Nenawe ino kwemanya dalanja kalobwa waitress kitufu nkola
Soko iteko mwa hoteli gawa nolaiba waitress wafana na batia. Ngato natandika kuete kamu chintu. Chigenda kumalira budi. Waitress habayi nafana na ati. Aduzungu na vio. Onyiri damu, ruzungu, omutu. Aba wala bave nje galabu wa waitress. Nika nebo mga approach that man. Omubuza chagendo kulieche. Atandika kule manjala. Wachitakera. So. Dalonabu sobra. Cause waitress, cause number. Oba waiter. Onyesa video koze mwari. Ogamenti ofana na uti onyirira. Mene mujeta kisama uku nyirira. Gwe munai. Wateri ya waje wali osa anze gadi vienga ye. Bada manyo kwa service yoyo mwondo. Sisi burunji. Ya yeah, munai. Ne ya fpi ya lense matalinga. Bari yaba wala bubaba susuda. Aso gamba tonko la konja galo ringa nawe wali. Gafesi yete mere. Ii, bosi yete mere wana buja kuduka oo. Kale, oina kuma ilu. Noli ya kutuwala. Haya gala mtu anasi sikiriza. Faba saja tuwa gala nyaba chala. Neji ya mizaji ya jini. Ii, atechi. Waluo jitali. Wano kwefuna yu business yu jiteke mu. Wote yeso nadara. Ujiteke mu wabola ngatibako. Lalo tunakulira ui mere. Ni ate kati mwarusi mwela nabachara, ati mwagaza uwezi. Atu ino rusi wetuli ya natuli feka. Ate chogande mbe makaga fegalibu wemu. Nyizo, bibi nzo kumkwa atile jinja. Eno kuno nyaku Afrika na yayo. Ero ina no nyachi wala chile. Uwe nalaba wala barunji wendaga. Muba koze saati. Uwa mwala murunji akobele ruwe bintu binje. Njokere ntambula. Kasimairo. Sabi mabiji. Muba momu ntu sebo ingabiyo nabi agana ne njokera. So nola bo mundu katakola business at transite. So oyino kwemanya ti bino byengendo okola mbimanyi. Waiter oba waitress entambula ja tambula ya njawo. Era tujja kujanga ono tubasomese kati tuandike topic buli mulimu. Gwono mundu gwagenda ofuno ebwe agufuna atya ye mwenyini aina kuba atya okugutu ukako. Kati kijja kuba yamba. Oli aleme kubereyo ndize njagala bwa security nenga neya atajimanyi. Ngatayinza wadokutuki ili omusajyo mugati vaa wawo yitemu.